Okay, tuli ku Uganda Left Side, muri mutyami kono jafe je musinzira. Kansubire muri bulungi. Enensonga jitugenda okwogerako, specifically si ya entertainment, nenga jitutuba na Uganda. We are on a lifestyle. Bizu tuna binji mu bimanyi. Bimu ku bizu bisungana okugenda na Uganda. Le bulali emirimu. Ekyo kiri crystal clear. Tuchiri kona kuteesaako. Kye kividdeko mikono jafe baganda pefe banji okwagala okuva wano. Bagende ebweru. Nienga prosesi okugenda ebweru eno, abantu okugenda kwabwe abasinga tebalina ssente. Kati beerekereza katono ke balina, sina kinjo firwa some of their properties, ng'amataka ge babeera balina, ebyobuga ge babeera balinawo ebitontono, ne babiwaayo n'akuŋŋanya obukadde obutaano omukaaga obusatu asobole okugenda akole omulimu gw'akoze gwonna Middle East. Era nga bitwogera abaana bangi abali eyo. Abana nge mitwale 3 bali bweru bali ya Middle East bakola twafuna tufunye companies nyingi ezi yimiriddeo okubanga zituwala abana ebweru. Very many companies wano Uganda kati buli woyita olo company namba etwala buli woyita buli woyita ba block abatwala abana bayitirivu nnyo abama twali ya mateeka baba twalira mu butali mulambo lukufu omvomfu mumfuna. Now there are those companies which you trust more okubanga siwala abana banebweru. Ezimu ku problem ze not since mu mbere okutwala abana ebweru kwe kubakandaliriza nti wetundako kyobadde oyina mu mbere eyo ebisatu singa bava wane Uganda okugenda bava nga tebalina ke balina kuba aleka ekitanda kituuzo ofaisa akutunze buli kimu ng'akigabye. Kati mu mbere ogenda kampani zino okwewandiisa nti oyagala genda ne bakuwa olusa emyezi emeka ebiri oba esatu no setting a trend buli kimu kyokola mu myezi esatu omanyovu ye Kampala ogenda n'okwata obukadde bwa butaano n'obuwaayo oli n'amala okuva ku myezi ebiri gye baamuwa n'amala omwaka mulamba tagenze kitegeeza ki takyalina kyakola oba ng'obona bulookinzi agenda ayinza okulooza okuyiya ekintu ekyenjawulo aba yakakitandika kyali bamugamba visa yeefulumye baba tiketi yoweeri okitegeera n'obeera awo biwateesaako ebintu byadde bikuwaka sente obitunze tokyalina w'obeera kampani yakusuubiza okutwala tennakutwala bakuwa emyezi esatu n'okikuyingira mu bwongo n'okuleetinga ebintu nga myezi emeka omanyi ogenda omaliza oli mwaka mulamba. Bino biri mu companies nyingi ezitwala abaana ebweru. Emu ku kampani eri most one of the most trusted companies nange ezembadde nzikiririzaamu ennyo ye Middle East kubanga bano ba mukulu Gordon naye abavubuka bayiti walo cases ezize nga ziyitingana ku Middle East yawo nti bajja kuba na ssente bamaze nabe ebbanga tebabatwala bweru. There are a group of 30 boys abavubuka ba myaka abavubuka 30 bavuddeyo ne batabukira Middle East olwokuba bamaze emyaka ebiri okuva lwe baasayininga nti bagendagenda ebweru 2 years nga bakwata miliyoni z'ottaano miliyoni ttaano ezo obanga singa obadde oziseviza emyaka ebiri ngaolina byozikolamu ziba zisadde amagoba waaki agobukadoolala nga 3 niwo bango ekitegeera kati omuntu omugyeko miliyoni z'ettaano oba 6 oba 4 n'omala emyaka ebiri tomututte okitegeera kitegeeza bagenda mu kkooti asobola okugyako obukadde 3 kubanga singa oba wamutwala ebweru gye bafunira oba obukadde akamu n'ekitundu oba akakadde akamu mu myaka ebiri aba alina ssente obukadde nga 25 bw'aba akoze nga yakuteekamu obunaabwe gw'obunaabwe obututte otudde nabwo tolina ky'omukoledde. Kino kyeviddeko poliisi okubanga edeployinga ku Middle East awo ate luli owadde waliwo ekikwekweto nga bakampuni bagaggala enkya n'eggulo babakwata bakungu because of so many cases obutaba na mpapula ntuufu ebintu ebijingirire at the same time okulwisa abaana mu mbeera ng'eno okukumpanya ssente z'abaana kati abaana batabuse bagamba mutudise ssente zaffe after 2 years temutuyambye mutuwe ssente zaffe you know kitegeeza kampani atwala kukuggyamu obwesige. Kampani zino mujja mu mbeera nga mulaga ati mutuyamba nga bannayuganda okutufunira emirimu ebweru naye in actual system mutuyamba oyinza okuba otuyambye onkano onyambye ofunidde omulimu but nange nkusasudde because ndi sure mubadde musasula ssente zammwe you always pay money okugenda ebweru ekyo ndi sure woba tosasudde waakiri bazibala ne sponsor gw'oba oyina ebweru okitegeera kakati
watandika office kuyamba bantu ne nakucho sense buli mtogo mtu go fulumya ogwina ko milioni nga 3 oba 2 oshitegera kitegeza obo muyambi agende nena yokuwa senteze oba yokwizo genda na wakuyambi ngo wa company atibade masaba company zona je muri kubakati Edith Nakalema Lieutenant Kanono kuva mu State House agenda kuba kuwata mwe naba maleho mazi so bino mwongera ennyike ku mitima gy'abantu olio bavubadde bumuta ate omusubizo omulimu ate maze emyaka ebiri ate mbayambye okitegeera you know bane bana Uganda tubere begendereza ate namwe bateko kampani zino namwe mufeeyo reputation yamwe esigale nga weri tumanyi mwagalo tuyamba naye nafe kukizo gende bwe tubayamba kubanga zokwewayo nejja mikono gyo manku wadde akasente kitegeeza I'm a property you're selling. Oshitegera. Okufuna munange kolechi. Mpado omulimu. Nina kimaze kusa sude. Singamba ni matuwa liyabu elele. Ngateba waya dene chikumi. Aonande gane munae. Muliba tufu. Okubaliza. Neba ngabana bakwata sente zawe. Neba ziba wa. Make sure mbako lereche chama kulu chebetaga.